abavubuka abayambako mu kusitulira abazannyi ebikozesebwa mu mpaka ez'enjawulo ku kisaawe kya goofu olwaleero nabo baweereddwa omukisa okuwakanya mu mpaka ezitegekeddwa ng'ekimu ku bikujjuko eby'okusibula Red Captain. Empaka zino ezimaze olunaku lumu nga zikwajja ku Uganda Golf Club zeetabiddwamu abazannyi 86. Red Captain Aggie Konde anaatera okuwaayo obuyinza eri munne Dr. Kate Kabenge amweddidde mu bigere agamba nti empaka zino ze zimu ku nteekateeka z'abadde nazo ez'okulaakulanya omuzannyo gwa golf ng'ayita mu kuvumbula ebitone. Twetaaga okubateekamu spirit eyo esobola okuyiga omuzannyo bwe baba nga baguzannya ate kiba kibayamba nnyo kubanga bwe baba batukwatira nga game bagitegeera bulungi nnyo. Bwe baba zeetabyemu n'abazitaddemu ensimbi bagamba nti empaka zino zibawadde omukisa nabo ogezesa emikisa gyabwe. Ebikojjeko bino byakoggwa n'empaka z'abakyala ku lw'omukaaga. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.